Mu mwezi gw'okusatu mu 2022 gavumenti yagunjaawo enteekateeka emanyiddwa nga Coffee and Cocoa Value Chain Development Project COCODEV okusingira ddala okusobola okwagazisa abantu okwettanira okulima emmwanyi ne kokowa. Kaweefube ono European Union yamwenyigiramu n'esalawo emuvujjirire n'ensimbi obuwumbi 25 n'ekitundu. Ono yagunjizibwawo n'ebigendererwa bya mirundi 3. Okwongera okulaba nti nno enkola oba amateeka agatambulirwako enzirukanya y'emmwanyi ne kokowa birongoosebwa okutuuka ku nteekateeka ey'omutindo. Ekyokubiri okwongeza ku bungi bw'emmwanyi ne kokowa ayimibwa mu nsi eno Uganda. N'ekyokusatu okwongera okukendeeza ku kufa kw'emmwanyi erimiddwa mu ngeri gyeterekebwamu, okwongera omutindo gw'emmwanyi. Wabula enkola eno si ya buli muntu. Projekiti eno yasobola mu mwaka oguwedde wakati w'omwezi gw'omunana n'ogw'ekkumi okuwa abalimi 152 essente obukadde 12,600 okubayambako okwongera okulima emmwanyi. Era abalimi bano bayita mu kakungunta akaalimu abantu abaasaba 1,200. Okusinziira ku Ronald Kasozi omukwanaganya w'enteekateeka eno mu ggwanga lyonna baliko bwe batunuulira nga basunsula abalimi bano. Nti omuntu alina okuba nga alina yiika 10 yiika entono ennyo 10 ate ennene 50, alina okuba nga wa myaka 18 n'okwambuka waggulu, alina okulaga nti alina obusobozi obulima emmwanyi, ate era alina okukakasa nti n'agenda kukozesa abakugu abamanyi okulima emmwanyi. N'ekirala nti alina okuba nga alina ettaka erikakasa nti ettaka lirye ate liriiko muziziko gwonna kugaana kukozesa ttaka eryo. Bano oluvannyuma lw'okulondebwa baliko obungi bw'emmwanyi ne kokowa bwe basuubirwa okulima. Bagenda kulima ekaazi 35,000 ez'emmwanyi awamu ne ekaazi 552 eza kokowa. Okakasa nti bali wansi wa nteekateeka eno bano baliko endagaano gye baakola n'ekitongole ki Uganda Coffee Development Authority UCDA mu kiseera kino ekyagattibwa ku Ministry ey'ebyobulimi n'obulunzi. Bano okulima balina okusooka okukozesa ssente zaabwe oluvannyuma ezibaddizibwa. Whereby they are supposed to plant, and once the crop has come out of the soil, we are supposed to reimburse them 60%, and then thereafter, after 9 months, when the crop has been well maintained through sustainable agronomical practices, then we shall give them the reimbursement for 40%. Kati oluvannyuma lwa gavumenti okugatta ebitongole byayo ebifaanaganya emirimu, COCODEV yazzibwa mu Minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi, ekibadde kireseewo okutya mu balimi bano obanga banaasasulwa. Gavumenti ekakasizanga abantu bano bwe bagenda okusasulwa. Tugenda kubasasula ssente zammwe era tewali kigenda kukyukako na kibaddewo nga tuli mu kitongole kya UCDA. Era abalimi babakubiriza okugenda mu maaso n'enteekateeka eno. Sizoni eddako eyinza okutandika mu mwezi ogujja, babeere beetegefu okulima. Singa tewabaawo kikyuka, projekiti eno yakomekkerezebwa mu Septemba ow'omwaka 2027. Jennifer Kabale, Agafeeyo, Ku Spark TV.